Nga tusinzira wano nyine okwongera okuba nga tubaweereza muli mutya mwenna abawaayo akadde kammwe mukola kyamaanyi mugyebaleko gye mukwasaganya. Katugende ku nsonga za Brian White. Ensonga za Brian White ziremedde mu mawulire. Oluvannyuma lw'omuwala oli gwe mwategedde obulungi Stella Nandawula akola nga sekretari wa Brian White. Okuvaayo akaklip kaliikinga. N'avaayo nga kagamba Brian White bamuguza wa Brian White bwabonaabona bamukidnappinga bingi nnyo ebiri mu mboozi ezo. Nga bwatalina bulamu yadde n'akatono. After just few moments, Brian White n'agenda ku live nkakasa mwagira abasinga obungi n'ayomba nnyo nga bamafya baagala omusuula. Mu live ye yennyini, omuwala oyo mwe yalabikidde, Stella Nandawula, nga tekiraga bali bulungi, nga n'embeera gye balimu terina buzibu. Awo mwe twategedde nti akatambi ka Stella Nandawula kafuluma bbanga liyiseeko emabega tekali current. Ekyo nekisooka tukiteeka aside. Kati ne kiba nga statement ya Stella Nandawula n'ebigambo bya Brian White bisiimuddewo okubonaabona kwe. Awo mwategeddewo. Waayiseewo olunaku lutya lumu. Maama wa Stella Nandawula n'avaayo n'alumiriza Brian White nga bwali omusajja omubi ennyo bw'atulugunya muki muwala we. Ne twebuuza lwaki ebbanga lino lyonna maama w'omwana abadde wa? Lwaki omwana oyo takola ki? Tomutomuze waka. Ng'ebigambo omukyala byayogera tebigatta bulungi biri awo. Ayogera kino, ayogera kino, adesimera tugenda kusemwa, adesimera omwana yagenda e Rwanda, Brian White akomawo, nga biri awo bingi tebitegerekeka. Kati twali tuli awo, MP omu na-raising omusango guno, na-raising ensonga eno mu Parliament, era Brian White ensonga zino ziri nnyo enkandago. Brian White w'ekitaba ki poliisi eyinza omukwata, bannamateeka bayinza omukima. Agenda nnyonnyola ensonga zino ku allegations eziriwo currently. So far, ge gali currently agaliwo. Omusajja MP yavuddeyo n'agamba ntuufu ensonga temugitwala ng'eyokusaaga. Omwana ng'oyo bw'aba avuddeyo n'alaajana nti ali under harassment n'ebirala temugisaagiramu. Era bwano ne yeekubira omulanga mu maaso ga Parliament gejjudde. Saako ne speaker n'ayita n'abasigadde bekikwatako omwana omuwala ono. Brian White asooka akwatibwe. Ensonga ze zibeere intervened in. Omuwala kye nategeddeko nti poliisi yamukimye ewaka y'omuwala yaze wa Brian ne bamuggyawo nga Hassan Kasingye yes ayagala kwogerako naye kumanya estori n'evawa emabega. Brian kati yasigalidde bwe muli nga poliisi emukutte temwewuunya because kati ensonga zongedde okulinnya bannamateeka baziyingiddemu gavumenti erabika egenda kuzitekinga over banyonyola estori eno. Brian yalumiriza nti si bituufu abamukuba ew'omukulembeze oggwanga be bangi mwe muli n'omusajja ow'ogusaati gwalumiriza balamu mbuli omu gwagala okumugya mu kintu kino ayagala kumeka sure nti amufukamiza amuteeke wansi. Kati bannamateeka n'ebyokwerinda babiyingiddemu ebintu bino era Brian ayinza okukwatibwa watakwatibwa na liyu ayinza okukwatibwa agenda annyonnyole ku nsonga za allegations zino babite bamagazeeko okumanya root cause evaawa emboozi omuwala z'anyumya zaakwemagaza. Ani iyo omuwala waba yawambibwa ani yamuwamba lwaki bamuwamba okitegeera because tubirabanga ebyekiyita mu luggya naawe zigenda kufuuka ensonga tu serious nga bw'okiwulira kati awo munne ebyo bijja kwongera okuvaayo omuwala annyonnyole ani yamuwamba ani yamuza ku gun point baali bamwagaza ki okutuuka okumukuba empi n'azembazemba kituufu Brian abadde amukuba oba ayitamukuba because kati tetumanya ani alimba aneyogera mazima bw'oli ebigambo bya Brian olyanga mutuufu. Bora uliro omuwala owulira nga naye mutuufu kati tetumanyi muwala kituufu abunaabuna kusigawo kazigo oba baagala kukuba Brian nga baalumiriza nti eri abamuulio mabega abamulima empindi ku mabega to make sure nti bamusuula nsonga no zitabukidde no ddala kati zongedde okubanga zikula anyway mujja wangala bimanyayo n'abamazomulya era ojja bagamba nti baamulidde baamutaddeyo asobola okuba nga abitebya ebintu basooka nga tebagenda maaso n'ekirala.